Yo. Testing sound microphone check 1 2. Asubire eddoboozi mugenda kuba mulifuna bulungi. Nga nange munfuna bulungi. Nabagambye essaawa 10 ngenda kuba nzija live. Nabagambye essaawa 10 ngenda kuba nzija live. Era kyenkoze. Osobola okuyita muno oba oyagadde oba toyagadde n'obireka banaabeerako bengenda okugenda nabo. Abasinga bampandiikidde awo ne baŋŋamba togezaako n'olumba Kenzo, togezaako n'ovuma Kenzo. Bannange sizze kuvuma Kenzo, sizze kumwataakinga, sizze kumuvvoola. Just waliwo ensonga ntono nnyo ze njagala okulongoosaamu n'okutereeza. Era kisijjako ne bino bigalo bingi ne mundaba bulungi. Respasta Stuart Gikast mwe bali kubeerako Badorine South Africa mbalengedde Muhindo Brani naye ngenda kuyita mu bumpi mpira so ngenda kwogerera eddakiika ntono nnyo nze live zange zenkola tezibeera mpanvu. Ensonga ze ngenda okwogerako zigenda kwetoololera ku Eddie Kenzo. Zigenda kwetoololera ku Eddie Kenzo. Si mu bubi kubanga Kenzo nze mutwalanga muganda wange tuva ku kyalo kye kimwe Masaka musiramu munnange mbadde mbisirikidde ebbanga leero kambyogere newankubadde bino byengenda okwogera tewali muntu n'omu abintumye si birowoozo bya Bobi Wine si birowoozo bya muntu yenna mu People Power si birowoozo byani wabula byange nga nze Ashbaga Kato. Era kyonna kye nabanjogedde kinaba kigenza obubi ekinaba kikulikidde obubi nenyanze tonenya muntu mulala yenna. Okusoka kwa byonna Eddie Kenzo twali ku page yemu mukijjukira bulungi nnyo nga tutambulira wamu nga ndi tiimu Kenzo mu bintu bye bino ebyareema. Eddie Kenzo bwajja na meeting President Museveni ne twesika mu yakola press conference nenjawukana naye. Bwenjawukana naye era ng'omuntu omulala nina ku Facebook tewali muntu ku Facebook nga oli muwagizi wa People Power bwe kitanyiga. Buli omuntu owandiika bye wawandiika ne twogera bye twayogera ne tuseka ne tumukuba olwali bamujerezemu ne bamujerega bamuvumyemu ne bavuma bakoze eki buli omu kugamba nga opinion ye. Eddie Kenzo agenda agamba abantu mu live zakola neyo yona gyabeera ku big talent mbu Ashbaga Kato ne Eddie Mutwe tumuvuma tumuvoola mbu nayenga tusindikibwa Bobi Wine mwennyini kenyini yatusindika tumuvume ekintu ekitali kituufu baganda bange. Kyenva mulabanga nze wano okukola live eno saagala beetikke musajja wa Katonda. Bobi Wine mbu yatuma Ashbaga Kato avume Eddie Kenzo yatuma Eddie Mutwe avume Eddie Kenzo nga musajja tutalina kyabimanyiiko. For starters nze ndi musajja mukulu ne Eddie Mutwe musajja mukulu Bobi Wine musajja mukulu buli omu alina akaunti ye tewali admin ku akaunti ya mulala buli omu alina akaunti ye kwakolera ebintu bye. Bobi Wine si yampostingira sinze mpostingira Eddie Mutwe si yapostingira Bobi buli omu yeeterayo ebintu bye nga bw'ayagadde. Sometimes nebe tuteekayo ku Facebook ne Bobi Wine yabyekanga bwekanzi oluusi naye ne kimuyitirirako n'akuba n'essimu n'agamba Kato nyamba Kato bagenda gamba mbunze nkutumye n'ogamba wayi kale fada n'okijjayo n'oteekayo ekirala n'akubira n'agamba Kato n'omugamba fada ndeka nange no yendowooza yange bwe nti bwe ndowoozezza kyekiri ku mayindi yange n'agamba kasajja goyi n'effujjo. Eddie Mutwe gundi Eddie Kenzo yatwetisse waliwo ne article gyendabye nga bawandiise mbu Eddie Kenzo yayogedde abantu abamutiisatiisa bamuweeza death threats abagala okumutta nga ye Ashbaga Kato ne Eddie Mutwe, which is not true. Ffe kyonna kye tuba tuwandiise tuba tukiwandiise nga ffe. Wano bagenda ne bagamba nga baliyo ku Big Talent House mbu Eddie Mutwe post bwe bayiye ogiraba awandiika ebigambo 3 nga bya Luganda. Ne bw'olaba nga postinga ya Luzungu nga mpanvu mukko eyo Bobi Wine yabeera agimuwandiikidde n'agipestingayo.
Mbu the same with Ashback Kato. Really? Nze omusajja yakawangula awards mukaaga nga nze best blogger. Nze ndi writer. Neyiza byempandiko ku Facebook. Tewala abinjiyiza. Ne bwobuuza bakyali bange bembera nabo. Musimu yange omwo mulimu post za mu maaso ndozo omwezi nga mulamba. Nziwandika ne zibeeramu. Nzijjawo bujja wenjagalire nenji postinga. Toyinza gama muno batuwandikira obeera ate otuvodde nnyo. Bobi Wine muganda wo, oli muganda we, tatutumanga kukuvuma oba kukukuba. Kyonna kye tukukola oba kukukuba oba kukuvuma oba kukuvoola kiva ku feelingi zaffe nga abantu kwekyo kye wakola. Eyo point njivuddeko. Eddie Kenzo yakoze ka video eggulo ne bwazaakolera bino binazenga abyogera nnyo nnyo emirundi mingi. Ne muke yakoze eggulo kena sinzo kootinga kati njagala mbamenyeremu. Njagala mbatemeretemere mu bintu byayogedde Eddie Kenzo. Then oluvannyuma ngenda babuulira amazima. Ne wankubadde amazima ago ne tumiikiriza ngenda googera kinve ku mutima ne kiyinza okundeteramu obuzibu mu kampu yange ya People Power. Bayinza okuntwala mu disciplinary committee oba bayinza okumpa suspe oba okungoba olw'okwogera amazima. Kuba badde basazeewo bakikeeping ku loki. Naye nze nganze omupangulu kufunza Ashback Kato sigenda bikkiriza. Eddie Kenzo agamba nti kisinga omuluma mbu Bobi Wine teyagenda ku airport kumunona ng'akomawo kumulaga wa solidarity. Mbu wakiri ne bw'ataali genze yandisindiseeyo abakulu mu People Power ne bamu sorry wali wadankubidde. Mbu yandimusindiseeyo ne bamwaniriza ng'omuzira. Kati bannaye kansooke mbabuuseyo kino ekintu kimu. Olaba Eddie Kenzo, just Eddie Kenzo, nga Bobi Wine taliiko, polisi yabakuba tiya gaasi ne bakuba emigo ne bacyankalanya. Tebereza amusinga Bobi Wine yali ku kisaawe ekyo kyekyandibaddewo. Bobi Wine wane Uganda ne bwabeera agenda mu katale, ne bwabeera agenda mu ttoye waka ewuwe, ne bwabeera agenda wa polisi emutambulirako emigo efujjo tiya gaasi biki. Kati gwe tebereza amusinga yegatta ku Eddie Kenzo. Mbwagenze kunona Eddie Kenzo bajje bayiseemu ekivulu mu tawuni bwe bati kyekyandibaddewo. Bobi Wine ng'omuntu omukulu teyagendayo ku airport lwansonga yakimanya nti bwe ngendayo kigenda ate kuba waasi. Si lukyali waasi nga talinako olwo singa yaliko. Eddie Kenzo yanyiiga bunyiizi tasobola kutegeera muganda we. Eddie Kenzo point endala ey'okubiri ye gy'ayogerako agamba nti eyokusatu eringa point yange eyokusatu. Eddie Kenzo agamba nti yamiitinga President Museveni kumunnyonnyola bizibu by'abaana ba ghetto kubanga azenga akiraajanira agamba ayagala gavumenti ebeeko kyekolera abaana ba ghetto. Which is okay. Era first nze sinyigira nko Kenzo ku meetinga President Museveni lwansonga nkimanyi nti Kenzo star ate ne President Museveni ye fountain of honor. Naye abaffe Eddie Kenzo bwe yamala okumiitinga President Museveni press conference gye yaddamu okukola enkeera ani yali agimutumye ebigambo bye yayogera ebitali called for ani yali abimutumye ebyo ebigambo naguno gujjwa bicyanuma ate nga sinze nze kanze kawabula abantu bangi nnyo abali eyo balumu ebigambo Eddie Kenzo bye yayogera mu press conference era wembiranye we yava. Nze nengamba nsaze dilo sikyali timu Eddie Kenzo paka nga avuddeyo n'abimenyawo. Temubijjukira mbibajjukize. Yagamba sigenda ku campaigningira Robert Kyagulanyi newankubadde muganda wange. Bwana wangula akalulu kano nja mu campaigningira kalulu akanaddako aka 2026 naye kano sigenda mu campaigningira. Nayongereza akakalala mbone wakubadde nja kumulonda. Kati bannange njagala tubeere bantu bakulu. Eddie Kenzo ya campaigningira Museveni mu 2011. Eddie Kenzo ya campaigningira Museveni mu 2011. Teyali politician, yali musician. Era nga ayimba oluyimba lwa stamina ne bayita Museveni mbwa alina stamina biki ne n'ayimba.
era ekibadde kya mukyaya gavumenti ya Museveni kuba ntino yasigala ababanja ssente zibatamusasula. Eddie Kenzo ya campaigningira Bobi Wine ekyaddondo nga si politician wabula nga musician. Eddie Kenzo azenga akyogera lunywe ne muka video ke yakyogedde mu nze nkolere people power nayimba ennyimba zivolongoto ne nyimba biwobe ne nzije busabala ne nyimba nga tambadde yadde 10 nga yoyo Kenzo waffe nga yoyo Kenzo waffe yo atati ankuta awanda nga yatugamba bana abana munabawulira wadde muganye Bobi Wine okuyimba naye kasatu nayo ba Kenzo waffe bajja bakuba emisumali nga kwetugumira ku Kenzo waffe. Kenzo amaze okumitinga President Museveni akugambye tagenda campaigningira Bobi Wine kubanga yesi politician. Bwatulaba kama tu atuyita kapa. Oyo omuntu bwati aba agenze. Aba ine ekintu emabega. Lwaki alinda butamu campaigningira nga avudde wa President Museveni. Ekyaddondo nga ya mu campaigningira. Yaba ffe President Museveni nga ya mu campaigningira mu mwaka guli. Ye kati ogamba otya mbunno ono muganda wo ojja kumulonda nga tomu campaigniningidde mbusima bwana abayiseemu mu kalulu akaddako ojja mu campaigningira kati anayitamu atya nga tomu campaigniningidde mu kano. Ladies and gentlemen, sagala mulowooze mbwashiba akatonze mubi olw'okuba nsirika nze abantu ne bampita omubi ne banvuma ne banzivoola naye nga nina pointi zange nga bwe nvaayo ne nzoogera. Tebereza munga bebe kulu akugambye sigenda campaigningira Museveni naye nja kumulonda. Era otumugambirawo welcome to people power brother. Oya abazze waffe oyo abatakyaliwo NRM. Catherine Kusaza nagamba nze sigenda campaigningira Museveni aganyabo. Ne wankubadde nja kumulonda. Tumugamba jangu mu people power mukyala. Kati Kenzo akugambye tagenda campaigningira Bobi. Mbu naye ajja kumulonda. Ekyokulala Kenzo mu video ye eyo gye yakoze eggulo yakikatiriza nnyo nti ye musician mukubi wa bidongo si politician era tumujje mu byobufuzi. Abaffe ffenna abawagira music we tuli ba musician. Ani yabagamba nti nno okwetaba mu byobufuzi olina kubeera politician. Ani yabagamba nti nno okulonda oba campaigningira omuntu olina kubeera politician. Ani yagamba nti nno okuwagira emmotoka z'empaka olina kuba muvuzi wa mmotoka za mpaka. Bwe campaigningira Museveni tewali musician, wali politician, wali mu parliament, wali MP. Kati lwaki kikyusa kati Eddie Kenzo munyambe mu mutaginge mu muyite bwaba yagala je wana ansabe n'okunsaba je tukole ki tubeereko naye ayogere. Munyambe mutaginge Bobi Wine kubanga samutegezeza ko ngenda kukola eno live ayinza n'okunkyawa naye njikoze kinanjo kyanchimize. Munyambe mutaginge buli gwe mumanyi nti no wa people power ajje wana ulezi n'ensonga buli timu Kenzo abadde banvuma nti simanya lwaki ovuma Kenzo waliwo ekinamba kyeyo Bulaya kiri mu kumpereza message nga kinvuma simanya obani oyo mbulwaki ovuma Kenzo namuvumyewa. Buno bujjeko bwenteekayo mbusambo de send me Eddie Kenzo's new song I want to delete it again. Ebyo bulijjo mbyogera ne ku bebe kulu ne ku kamilioni nabyogera nga ne kwani ezo jjoko zaffe zaba bloga nze ndi bloga sebo nyino kuwandikira abantu ebintu ebinabakuma mu hype. Ola omba muvumye okusinga ye kyayogera. Ekyo gama tagenda ku campaigningira musajja ali mutulwanirira. No. Kati point yange ey'okutaano basebo ne bannyabo. Eddie Kenzo yagambye mu video yeeyo bwe ya meeting a President Museveni yamunnyonnyola buli kizibu kya mu ghetto n'amugamba mu ghetto y'abaana bali bubi tuli bubi. Patricia Sewungu webale kujjo sanze natandise ddo jakaddamu ensonga oziwulire gye nvudde. Eddie Kenzo siri mu movement siri mu mwataakinga ndi mu munnyonnyola ekituufu. Muleme kumuwaana na kumusuutasuutanga ng'omusajja mumulaba abula. Omwana waffe tukyamwetaaga. Akyasobola okukyusa, akyasobola okwetereza, akyasobola okuddeeka. Eddie Kenzo yagambye mbu ya meeting a President Museveni
yamugamba mbu mu ghetto tuli bubi abavuka bali bubi biki tebalina milimo ghetto ekwetaaga nawo jetaaga biki gibereremu ko President Museveni nga bwana otinga nti kale mukusema mu President Museveni namubuuza kati nga gwe wetaaga ki Eddie Kenzo yabadde wa mazima n'agamba nti siri selfish omuntu omulala yandibadde asaba emmotoka oba yandibadde asaba ettaka naye nze nga Eddie Kenzo just namugamba bansponsoringire bu video bwange bantere musente mu video zange kyekyoka naye nga munnyonnyodde ebizibu ebiri mu ghetto zijje zindi omwana w'empologoma n'owulira omusajja omukulu eyafunye chance meetinga President Museveni namunnyonnyola ebizibu bya ghetto President Museveni namubuuza kati nkukolere ki mbu tali selfish Eddie Kenzo yagamba ye tali selfish mbu omulala yandisabye emmotoka naye Eddie Kenzo yasabye kumukolera video kati video mwana wa ghetto agenda zifuna mukize bagenda okukolereza eze bay video mayas byebyo Kenzo bye wangamba wankubira simu ngoli Colombia bwe wankubira ku video call ebintu byamwe byalema ne Muzaata nga byakabeerawo ngolo ndi mukunenya Salvador lwaki yavumye Muzaata nonkubira simu nonyonnyola ebintu byali bingi obijjukira wangamba mbu bebe kulu ya naye biruma Kenzo bisese wangamba mbu bebe kulu bamuwandikira ennyimba balite ennyimba 5 nalonda mulumu olulungi ne basasula ne bamukolera video ennungi kyovula banga agenda kubeerako ekinava mu bebe kulu anza nogenda na wangula beat bagenda mu pushinga balabe nti no abutikira Bobi Wine yakugamba naye nga ffe tetukyali nnyo mu ebyo mwezo competition za nnyimba biki Bobi ayimba byayagadde mbu tetulina kukkiriza bebe kulu kuddamu kulinnya ku stage obijjukira sigenda byogera nnyo wano naye kati mazima ddala ofuna otya chance president nakubuuza nkukolere ki oba tukolere ki ng'omaze kuli president ogamba muno mu ghetto abaana bali bubi n'ogamba mbu bakukolere video ate ne weewaana mbu gwe toli selfish video yo omwana w'omukasokosoko omwana w'e Kosovo omwana w'ebwayise mu Kimumbaasa agenda gifunamu atya. Ladies and gentlemen, mbakuba ashiba katoma nche naligambye President Museveni sagala mmotoka sagala kibanja sagala kunkolera video wabula Bobby Kyagulanyi wuyaze wabula nali mugambye nti mu ghetto ate in fact bino kambyogere ene badde plan yange ne mu power sijibagambanga omanyinza ashiba katonyi na plan nyingi nyonyo mu mutwe muno ebimu mbyogera fada nabibayinga ebimu nembyogera naga tujiremu bwe tuti ebimu ne sibyogera ne mbyesigaliza nina je bayita ghetto initiative light up the ghetto bwe tunakwata obuyinza bwe tuti bwe paba ngenda ji presentingira president mugambe kino kindaga tukolere ghetto naye ekimu kubyo kankyogere singaze nafunye chance yogera ne Museveni atenga sijagala ne singa nabadde gwe Eddie Kenzo naligambye President Museveni nti buli ghetto ye Kampala wano jiteke mu katapu ka mazzi kamubwe kati nga kabwerere nga abantu base n'amazzi agobwerere gende katwe mu base otekeyo katapu kamu okiriye katwe mu kinyolo batereyo katapu kamu ogende kamu ocho batereyo katapu kamu akamazi nga gabwerere ogende bwayise mu Kimumbaasa ogende Kosovo ogende Kasokosoko olowooza bumalawo sente mmeka kugana amazzi ne babera bagasanako ebidomole 13 buli lunaku gana amazzi agava mu Victoria agobwerere. Nze nebuza ne President Museveni mbuyalonze Buchamani amyaleko ku bya ghetto Buchamani ali awo mbu akunganyiza abayaye mbu tugenda bawayo ku sente ebyo tebigenda kuyamba ghetto. Plani yange yesoka nji bagambye mu gikoppe mba mwagala mba temwagala fe tujja gituukiriza tugenda kuteeka amazzi agobwerere mu buli ghetto e South Africa buli kayumba kalimu amazzi gabwerere amasanyalaze gabwerere water heater kweri baina toye flashinga kalo hizo gamba nti abo bakulakulana naye katapu kamu mu area y'abantu 10 kayinza okulema president obo butapu ne bubera 20 mu ghetto zonna eze Kampala tebusobola kumalawo billioni ya sente chokanga bakwata wano billioni ne baziguliramu abantu amamotoka ya understand katino ye Eddie Kenzo yasabye video alaba video za bebe kulu zimuluma video za bebe kulu zimulume nungi point yange y'omukaaga about giving him security yaze naddamu na clarifying na agamba nti nze
Ekya security kye nali ntegeeza sitegeeza mbu kale eggwanga lifu nnyo. Naye abantu bali mu kumpereza bu message obuntiisatiisa. Kati bwe mba ngambye banfunira abakuumi omu babiri, mba nkoze ensobi kyawo. Kenzo, olowooza otambulira mu threat okusinga Bobi Wine. Ayina omukuumi wadde n'omu gwe bali bamuwadde. Gwe Kenzo olowooza oli threat eri gavumenti okusinga ba Joel Ssenyonyi, ba David Lewis Rubongoya. Ffe baashibaga katonga twayiwawo omubiri gwaffe twogera nsiba mu mabaala ntambulira na ku boda sina yadde akamotoka. Gwoyina emmotoka oyina amaka kyokka mb'oli threatened. Bakuwa abakuumi. Ate bw'omala bw'owana security ya Uganda, bw'omala bw'otufuula abawumba tuutu mbole okuba tulina amatu otuyita kapo olw'okuba olaba tulina amatu. Ffe tuli babuufu naawe tuve nako. Golowooza oyinza okuba threatened. Oyinza okuba ng'otambulira mu risiki okusinga Bobby Kyagulanyi. Gwe bali bakasukidde n'ebbomu ewaka na guno gujja poliisi tevangayo kuwa ripooti bana baazikasukawo. Naye era tebamuwanga yadde omukuumi n'omu gw'oli mu kusaba abakuumi babiri bakukuume. Nze munveeko. Eddie Kenzo byonna by'oyogera tukulaba. Tolowooza muno ogenda tuwuddiisa. I will not campaign for him, but I will vote my brother. Katoya aba brother wo kinga tomu campaigning Mbusimanyanga bwana wangula akalulu akaddako nja mu campaigningira. Really? Mbuna mitinze President Museveni ne munyonyole bizibu bya ghetto nambuza nkuweyo ki siri selfish. Sasa bye motoka sasa bye ttaka just ndamugambye bankoleyo video. Tamale mirundi akola bwati. Point yange geno kubanga yo musanvu bwanga yesembayo then mbabulira amazima galige nabagambye ati bino menya just mu point zeze yayogedde kugamba nzivulungula buvulunguzi bwenti ngenda babulira amazima amatuufu. Fada nkulabye kwoli kankwetondere kuba oyinza okuvaako nga sinaba kwetondera nsaba kunsonyiwa kazeeyi era nkusaba otegeeze Eddie Kenzo bonabo mukubidde Kasimu nti nga tona bagenda mu America olunaku lumwe mabega nakusisinkana naye nkusaba naye nkugamba bwe kiba kisoboka twengeji nge Kenzo tulabe butya tumukomyawo mu butuufu nga nze ndaba Kenzo tumwetaaga nga nze muwolereza nze nawolereza Kenzo wallahi tayinza nakukimanya ne yanetisse mbu muvuma mbu Bobi Wine atumanze ne Eddie Mutwe musajja tetukuliko fe bu post yo bwala batuteekayo olusi tubujja noko ku Facebook nosanga omwana nakamya maise nkumba yataddeyo ka post kenga kanyumye ne mugamba kano kankabbe nkalaba kaliko likes 8 ne nkateka ku wolo gaggadde ne kakuba 1.7k kayabula luchamuzi nga yakoze ka post ke ka luzungu kawanvu bwekati ne nkasoma munene banga kanyuma ne nkabba ate ne simuwa credit nze chose juice nze ndi blogger sigaba credit mbunga nkubye ka post owayo mpita fala nange nyino katekayo ne nvimba kati gwe ne Bobi Wine yajiwandise najimuwa anvume nedda mukwano fada wamamba denche yakwetondera tingenda kuogera amazima kubanga omusajja ono ayitiridde okulimba eggwanga abalagambo oli mubi abalagambo nze ne Eddie Mutwe tuli babi mbu naawe kati mbadde nsaba nnongoose ebyasobye Eddie Kenzo alina akantu ke yasembezayo ku live ye kengenda okusembeyo then mbabulira amazima yagambye mbu bannange njagala tukyusa obufuzi mu ddembe kana akatono ke tulinawo tuleme kukonoona bana abantu tubasande busenzi tubagazise kintu kyaffe tubasike bajene waffe mu people power nate tubatta tetubavuma tetubakuba. Really? Ate abantu bangi muyina endowooza bwezityo igajajja gudaguda large upon yourself abantu bangi balina endowooza netusooke tuwebuuzemu bannaffe nti mu people power ani ayina yadde ekisosonkole ky'essasi erimu bweriti erigenda okutta abantu mu people power ani yali akubye omuntu mbadde ngamba Eddie Kenzo abakukuba emigongo va ku kisaawe bebo kati boli mu kugamba mbu tubaagala empola mpola tetubatta people power waliwo omuntu yali akubye omuntu bwe tunalonda Bobi Wine eggwanga ligenda kudda mu lutalo tugenda kubeera nga Libya. Bobi Wine ayine mundu ezigendo bazanga ezigendo bafulanga Libya
kitegeeza omuntu ayine mundu yagenda okulwana nga bamusinze banaye tubere bantu bakulu tuyige ebyobufuzi mbunalironze Bobi Wine naye nti ya Uganda okufuka nga Libya Bobi Wine ayine mundu Bobi Wine ayina bomu kitegeeza oli ayine mundu ye mukyamu yagenda okulwana atta abantu ayonone ebizimbe akoleki era nze kyovola banga nze sinenya bannansi ba Libya sinenya ba America bakuba Libya nenya Gaddafi eyagana okutta obufuzi ng'ensi ye teyononese singa Gaddafi ya stepping aside Libya tebandi jononye mu kintu n'eki ne yaligana kati sagala tunenye Bobi Wine mbu tunamwaka lunawangula mbwe gwanga ligenda kuononeka ate atalina mundu kati bye bino Kenzo byali mutuzanya mind game mbu bana abantu Andrew Mwenda abeera ku TV n'agamba mbu Bobi Wine is a thugger ba people power ba hooligan n'agamba mbu abo n'atuvoolanga bw'ayagadde Andrew Mwenda intellectual nenza ashibaga katobo empandika ka post ku Facebook mu someone send me Eddie Kenzo's new song I want to delete it lwaki ovuma abantu otutamiza people power yange people power si yange bwe batasobola kukimanya nti people power yeggwera people power yenze oba people power yoli kati tuveemu naawe genda titugenda kwegayirira ate nnyo bwe tutyo tuli mu kubanyonnyola ebintu twakabinnyonnyolera omwaka mulamba nti people power si ya Bobi Wine people power si ya Shibakato si ya Eddie Mutwe fena kitukwatako kati nzola okuba ntaddeyo ka posti kange nga nsowaganye mu ne Eddie Kenzo katini mbugwango bye mu people power ate ababyogera ebyo bawagizi be NRM batuzanyira ku mutwe batuzanya kibata good cop bad cop kati mbabulira amazima oba nkomaawo kubanza amazima mugenda kutya ensi eno gano ge mazima agakaawa kanga babuulire munansonyiwa ngenda kugogera nwanirira kitiibwa kya Fada nwanirira kitiibwa kyange nwanirira kitiibwa kya people power sagala batwetikke mbu twagobeyanike Eddie Kenzo mu struggle biki Eddie Kenzo wabeere Colombia ebintu byalema nga biguddewo fena twamulaba nga mutufu ali disturbed abantu ne batekinga sides buli omu kusinza kyayagala timu Rema timu Kenzo ne wajjawo simayanga ne timu Muzata timu Savano nitukulita Eddie Kenzo bwankubira essimu ne mugamba naye lwaki tosona owuliriza ku kigambo Bobi Wine kyakugamba nangamba nti Bobi ngezaako munonya naye ali mu transit agenda Nigeria kati simufuna bulungi yangambe kasooka atuuke asetolinge twogere ne mugamba nti kituufu kuba ye Kenzo yali angamba nti agenda kukola Muzata ekikyamu bwakoma wagenda mukuba ekiso bagenda mukuba engumi ne mugamba nga tonakola busungu nnyo bwesako owulirize ku ani Fada kyagamba nangamba nti kale ngenda kusigala nga munoonyaako nti kale Kenzo bwanoonya ku Fada era n'amukumakuma ku simu era ng'omwana era ng'omuntu n'agezaako muzzaamu amaanyi nendoza nga ye Kenzo kyayagala Fada agende ku Facebook alage side whereby ekyali kyekisoboka waliwo abawagizi ba Rema nga ba people power bw'olaga side mbu oli kuya Kenzo nga teggwe leader obeera yawudde mu bawagizi bo ate nga ziri nsonga zaali z'amaka gaabwe tebasobola nsonga genda zitwala wa Babi ne Bobi nti mutuyambe mutugonjoolere wano kati nga Bobi talina bw'asobola byeyingizaamu definitely okuleka ffe bakawawa kati mu biseera ebyo nga abantu bagezaako okunoonya Muzata boogere ne Muzata b'amawulire nenga Muzata yagaana talina gwayogera naye n'ogwa Fada n'agamba Kenzo kanzire e Kampala nkwasaganye Muzata nti kale era Fada bo amala ennaku tono ye Fada nadda nga Kenzo tannadda Muzata yagoba abantu bonna nga tabawa interview tayogera nabo talina kyabakolera yakwata essimu ya muntu ogwa yali Bobi Wine Bobi Wine n'abeera middleman wakati wa Kenzo ne Muzata Bobi Wine n'agamba Kenzo nkusaba bw'oba okomawo tolangirira nti odda komawo mu kimpowooze nze mwennyini kennyini nze Bobi Wine nze ngenda okunona ku airport nkuvuge tugende ewa Muzata tutule mu kafubo k'abantu aba Kenzo Muzata Bobi
bwe kinaba kyetaagisa kusikangana mu mukono mwetolere salamu abasiraamu n'abasiraamu mujazeetolera oba musonyiwagana ekinadirira kyonna kigenda kuva mu meeting yaffe abantu basatu kati nga Bobby akwasaganya Muzaata bwakwasaganya ne Kenzo okitegeera Muzaata nakkiriza yali yeerema ne Kenzo nakkiriza ne Bobby nakkiriza kati awo Kenzo kwe kugamba nti asonyiyaani Muzaata naye ng'agenda kujja bamiitingangane boogere kugamba boogere ng'abasiraamu ng'abantu abakulu balaba naasonyiwa munne balaba yeetondera munne nga bya mirembe nga si bye biri ebyo gamba ngenda kujja mukuba ekiso ngenda kujja mukuba engumi ngenda kujja ntule ku kisaawe ekibuli naye nga Fada amugambye nti jangu mukampowooze nkunone ku airport tugende Kenzo Enkero manyi kye yakola live n'agamba nzijja ssaawa 7 nkunze bannayuganda mwenna mujje munnone Bobby n'agamba wulira omusajja definitely kati nga ye awo Bobby tasobola kujja ng'okunza abantu kagenda kuba kavuyo poliisi egenda kuba bagenda kusiba abantu tiyagasi masasi kufa eyo point negwa Kenzo abeera akyali Bulaaya nga n'atera okujja n'akubira Bobby essimu n'amugamba Bobby nfunye essimu okuva mu State House baŋŋambye nkyuse flight yange nzijje kiro ngenda kusangawo emmotoka za State House nga zinninze ku kisaawe Entebbe nze n'awadi yange batutwale wa President Museveni mubuulire ensonga zange zonna Bobby Wine n'agamba Kenzo nkwegayiridde mutabani tokola ensobi no meeting of President Museveni Kenzo n'agamba wangi namugamba tokola ensobi nkiddamu namugamba nabo bakubira ba State House baddamu okukuba ba blocking toddamu kukwata simu zaabwe Kenzo n'agamba kale ate mwatu Bobby ombuusiza mbadde saakirowooza zaabwe nto naye kati koŋŋambye kale nkitegedde nti kale Kenzo ngajja yajja misana ng'ensi emulinze bafulu figa bakalifaaga naaga basegirinya abaana ba boda abaana ba people power nga twabasindiseeyo bangi bagende bamwanirize ebyagwawo ne bigwawo poliisi okumanya nga yatya nnyo people power ne Kenzo atajja wadde na sasi atajja wadde n'omuggo yamukuba muti ya gaasi yamugoba emisinde okukakkana okusinziira kuba eyewitness waliwo abaana ba boda babiri abaafa okusinziira kuba eyewitness abaana ba boda babiri abaafa baagwa poliisi nekwata abaana ba boda nga bangi ne piki zaabwe ne babasiba Eddie Kenzo n'agamba natandikawo okupapala abapipo pawa baliwo baloya bano bapipo pawa bajjayo abantu bali ludda wabajje bajjeyo bano abaana n'akubira Bobby Wine essimu mbu nsaba onterewo eddoboozi wakiri nkolerayo post yawo ku Facebook ogambe bata abaana be bakutte ompereze ne balooya enkya n'eggulo bakwata abaana ba people power naye ekitone ennyo bamala mu kkomera weeks 2 nga balooya baprocessinga bailo tebibeera byangu okujjayo omuntu mu kkomera Bobby Wine talina wano buyinza just tukozesa amateeka tugoberera protocol z'amateeka Shamim Malende bano balooya baffe bonna ba David Lewis ba Katana Chairman Nyanzi Eddie Mutwe Selector Devi babakwatako bano nga bekalakasa kulwa OTT bansanga yeruzira bamalayo weeks 6 naye Eddie Kenzo ayagala abana ba boda bebakutte ku olwo babate ku olwo Bobby Wine ayogera olwokuba Bobby Wine agenda ayogera bwe bityo siwe bikola kati Kenzo n'anyigira ekyo enkeera waitawo nako balwali lumu babiri Kenzo ne bamuweereza Samoni n'agenda n'amitinga deputy AIGP ne First Son emisango gyonna yamugamba bano abantu abafudde be baasibye bonna Kenzo gwavunaanyizibwa byonna bigenda kubeera ku ggwe Kenzo n'atya kyaka Kenzo badde tebamusibanga mu bambi ne bamugamba nti naye ekiriwo lwaki weeteka mu bintu bwebyo lwaki weetika omusalaba ogutali gugwo olwedde ne Bobby Wine wuyo golwanirira teyazzeko airport kunona wamukubidde essimu mbw aweereze balooya bajjeyo abantu bo
aina gwe yasindise oba bavuddeyo oba bakyaliyo nti bakyaliyo kati ne bamuzanya mind game bwetyo namuteekamu ebigambo ne bamulaga nti bw'ogaana emisango gigenda kukusinga bagenda kukusiba bagenda kukola kino abcd ne bagamba Kenzo nti naye waliwo golden chance tugende olabe president omubulire ebizibu byo emisango giveewo buli kimu kikole kibeere talatibu Eddie Kenzo ng'akwata award ye ng'agenda meetinga President Museveni ng'amubulira bizibu bye ebizibu bya ghetto ngera bwe yayogera kitufu yabyogera ghetto tuli bubi biki nange wano biki abayimbi byali bingi nga bamala bamubuuza Eddie Kenzo tukukolere ki Eddie Kenzo teyali selfish teyasaba motoka teyasaba ttaka n'agamba saba bansponsoringire bu video bwange mpozi bampeneka balance kange kemmanja ku campaign ya 2011 naye kyo wabeera ayogera wano mu video takyogerako naye nze nkimanyi era nkibagambye era ka balance ako ne kabe omukulu n'aka approving ne wankubadde tebakamuweerawo era takafuna ngo yadde 10 lwansonga sente nga umanyi mtu bya government bibeera mu process anza no zifuna mu financial yejja naye nga bakkiriza nti bazimuwe sente ze z'abanja ekya video bagenda kikwasaganya bintu bibiri bye yasaba bwe bamala ne bamugamba okujjawo emisango giri egy'abaana be bakutte ng'okomawo ng'okyankalanya ekibuga ne bali abaafudde kati twagala okole ki olangirire munnange nga Kenzo ateeka conference ku Mistiru ashibaga kato bloga nga neekwata nga bwe mumanyi njagala nnyo okavalinga ebintu nga nkwata gadgeti zange n'essimu yange ngenda ku Mistiru nkole ki tukavalinga live Eddie Kenzo alina kyayogera waliwo omwana bamuyita Geoffrey Mutali yasalawo yakwata live za Segirinya waliwo omwana omulala bamuyita Eke Rapid Bobi Wine Soldier naye akwata ebintu ntu twagenda fenna basatu tugenda okutuuka ku Mistiru nga SFC okuvira ddala eno wansi abamanya hoteli weri nga SFC ekuuma nembagamba nze fesi yange eri familia sigenda tuuka nakoma wali nenkuba enchungwa nengamba nange live ngenze jiraba kuki ku simu bali abaana Geoffrey Mutali yasalawo ne Eke Rapid Bobi Wine Soldier bonga bagenda olwatuuka wali nga babagamba kwe muli ku list nti fe tuli just ba blogger tuze coveringa live nga babagamba muve wano mangu pozi nga mwagala kubwa kiboko abaana nga badduka 10 nga banna mawulira abakirizibwa kweri live bali ku list nenga SFC yeggalawo nga Kenzo akuumwa bukuumwa era Kenzo byonna byayogera ebyo yabyogera nga akuumwa bukuumwa simanyo bakyali kiva ku mutima gwe simanyo bayali akakibwa bukakibwa naye nga yabyogera nga ataakakasa nti tagenda campaigningira Bobi Wine mpozi bwali bawangudde ali mu campaigningira mu kalulu aka 2026 ebisango byavaawo abaana babata well and good era Kenzo ali okay kati abaffe Bobi Wine mubiruddawa Bobi Wine yakwasaganya ekintu n'agamba omusajja nkwegayiridde komawo mu kampowoze ntogane ne munene ki namala n'agamba omusajja nkwegayiridde to meeting a president todamu nakwata byonna Bobi Wine bye yamugamba Kenzo yakola toto opposite kati ali kwashibaga kato ali ku Eddie Mutwe ali mutuvumaganya mbutwagala kumutta mutumuwereza threats mutumuvuma ku Facebook Bobi Wine yatusindika nenga musalaba gwe Kenzo wetike musalaba gwo Kenzo wetike musalaba gwo gomanyi bwogenda ogwekuula mugoma ncho nagamba abantu ebyo byotulimba limba mboja kulonda bulazawo gotagenda campaigningira tuveeko bili 11 wa campaigningira mu 7 no mulonda bili 16 tewalonda bayesije kuba bali tomwagala bulijjo gambo genda kulonda Bobi Wine oli wa people power yimbye nyimba system volongoto system volongoto kana toli mutula gambu system teri bubi nnyo security teri bubi just omuntu abakuthreateninze osabayo security abajasi babiri ne bakuma twebereremu kana katono ke tukozeewo tuleme kukonoona Uganda at 57 okyatugamba mu akatono ke tukozeewo lwaki se kinene tetukozeewo tukikuume tuleme kyonoona
president na mu meetinga sali selfish saasaba motoka saasaba ttaka nasaba bankolere video bombo wall. Wallahi mbakakasa bwe tunaba tukutta obuyinza nga Kyagulanyi yafuga. Initiative yange yo jembagambe je beta light up the ghetto. Digitebolinga. Muri gambashi bagwe ina magezi mbabulide akantu katono nnyo. Batere ghetto bateka amazi mu ghetto katapu kamu mu buli ghetto ye Kampala wana uluza ghetto zilimeka wana Kampala kandabe na masuba kamocha katwe bwayise kawempe kasokosoko Kosovo chiunye nankulabye nokirya bwoti ngaziweddeyo ezo sente government yeziyina n'obwana bwazo shia nino gamba president mbu bakukolere video nawe Kenzo ochalumwa video Kenzo gwasibe Bulaya ngo okuba ebivulu bya mitwalo na mitwalo ejja $. Tosobola kwekolera video ya milioni 10 ya Sasha Vibes yoko gisabe president Museveni. Lano ko jo mugezi. Tetino na muntu yantamanga ogwo gusajja guko jo mugezi. Sigwagala bulijjo sivanga una kugwogerako nga naguleka naye bangu ogereko banguleke kanguleke nga bwe naleka gufulu figa amazima nga babulidde Fado nansonyi wabaddeko ngolaba bino tebangambye kubyogera ate tewabingamba nako nayenze mu butuufu kyannumye nnyo ng'omusajja akufuula omubi mbunenkubira Bobi Wine ampereze baloya Bobi Wine nangamba Kenzo ojira olwana. Yes, yagamba ojira olwana lwansonga teri muntu gwe basibye Bobi Wine gwajjayo ku lunaku olwo. Abana babatwala ku police n'amala w'ennaku 5 ne bamusindika mu kooti ne musindika eruzira weeks 2. Bobi Wine onogundi Bobi Yanga twakamala omujja mu komera yamazeyo omwezi mulamba nga tutoba okujja Bobi Yanga mu komera baloya ne basituka. Kati gwe Kenzo walo yagala Bobi Wine mbu abantu babajjeyo mu lunaku olwo baba kuttelwa ennyini kennyini. Kyali tekisoboka. Walo yagala je ku airport ya kunone yagamba jangu chimpowoze nkunone bwomu wagenda kunga nsi na nsimbwe jjawo ngo yagala babakubirawo emigga abantu babandi babakwate babatti sirera babakuba emiggo kati bino bwe mbikugambako ngato gamba mbufe babi sife babi gwe mubi gwe mubi Kenzo gwe mubi nenga it's not late ochasobola okuddeeka chasobola okwecha wanogamba kale bilibyo nana na meeting apa binona byoga na mutufu mutima guganye yeka nkomyeweka nitukwaniriza nagamba Fada nga nfukamire no kufukamira njogeza na Tony enaku wavu ngandaba mu butufu nkusabudde nnyo yenga nkusabudde ne mane mugama naye kati Kenzo muzikiza sigenda kudamu musabula naye mbadde nsaba obeke engeri gy'omwengeji nga gwe omukulu bwe kiba kyetagisa kumukyalirako ewaka ewuwe ogenda yo omuzze tumubbe ku Museveni kuba ndaba Museveni ayagala mutu twalako Fada n'agamba kale katwalibwe tugenda okikwasaganya ate sate sekendi oyogera birala kwegamba gwate kwegamba munansonyi wa baganda bange njogeredde obudde bungi abagamba mba inviting empozi babikola bate ebyoku inviting ati nze live zange sizimanyi nnyo bakola bati viewers because of your request okay malesa akajizi kale njogedde ndi mukala mufumuko katono nenga si enkola yange mubimanye ebyo nso Sean Patrick bwe nkuleta yita mu bwangu bwato osobole nga mpita omulala bantu baba nokuno bali mukusaba bali 7 Sean Patrick oja basi chona ati dokola cyo kumala ate odikira ininze kampita omulala katatu bajo badonsa bango odikira ininga pitani watu osobole ngovaako abazzenga twatandise
Gwa mudemu mukalabe Ashbaga. Yo Alani. Kiriwo mwana wa mama. Kiriya papa, kiriwo muna mawulire munange. Wanyize nnyo. Yogera keri eggwanga saanyize mwana wa mama just kutanya nsonga. Lwaki temwekubidde ne Kenzo ensonga zammwe muzimalako eno ensonga? Kenzo twekubirako naye ate ensonga ye yazitadde nnyo ku live, yazitadde nnyo ku Facebook walaga ensimbu ndi mubi ne Eddie Mutwe mubi ne Bobi Wine mubi. Nange ne ngamba kambirete ku Facebook bwe biggwera kati kabiggwere kuno tuneekubira mu plastic. Kale nenge ensi etegedde amazima. Saagala nsigale nga nze mubi ate nga nze mutuufu. Mwenga bapopa mbadde mukyamwagala. Tumwagalira ddala tetumugobangako. Ne just byayogera biraga nti yakyuka yagenda. Toyinza gamba nti oli wa people power mu Bobi Wine bulaza wo n'ogamba mutogenda mu campaigningira. Mbukubanga gwe toli politician oli musician. Nga mu 2011 wa campaigningira mu 7 campaign namba na kati obadde okyamubanja. Ze sente zibadde zakunyiiza. Nze nembi bayinga. Genda maaso. But mu statements kubanza naliyo ku mistile nafuna omukisa ogubeerayo. Naye kwezimu ku statements ze yakola yagamba sitali mu politics tabeera nko politics tagenda kwesimbawo era tali yesimbawo naye just ye meeting a president era no opportunity of course teri muntu batono nnyo abali misinze opportunity of meeting omukulembeze w'eggwanga which is okay. Ensonga ezimu ku nsonga z'oyogedde yazoogera. Bati yagamba tajja kulonda Bobby, tajja kulonda NRM. Katola oba otugasa ki? Watogenda kulonda Bobby Katola oba ogamba kyeggwanga. Watogenda kulonda Bobby oba ogamba kyeggwanga. Oba olina ky'ogamba eggwanga. Watogenda kulonda Bobby. Gomwana yakulira eka mocha gwe Kenzo gwe twalonda netukuleta gwe twajja je twakujja netukuguruminga mutogenda kulonda Bobby obo kyagamba kyeggwanga nimbye ku kyabasirikale tebali wa ku mistiru abasirikale gundi Ashba kan correcting him katono went katono simanyi gwe bwa kujiraya wali wa abasirikale ku mistiru waliwo conferences bbiri. Waliwo eya Janet, waliwo neya Kenzo. Abaana abamu lwakuba nti kati watya n'otatuuka waggulu. Abaana abamu ekyabaganya n'abatuuka babagoba. Mpulirizaako. Abaana abamu ekyabaganya bababuuzanga mugenda ku press conference ki abamu nga bananaagira of course abasirikale ba SFC bona naagira bo nga bazze emabega naye abamu abaali straight forward omuntu ayinza okujja ku mistiru ku press conference ya Kenzo nga tamanyi bwagenda ku press conference ya Kenzo really mutubalemu namwe ku magezi ate babagoba lwa nsonga tebaali ku listi kankujja nako ndetera omulala gwe Alan nawe ate Katonda yakotanise kufuuka ate munyampi owaye bababuuza nga tebamanyi gye balaga oli muyaye wama kyagamba eggwanga ndesaani Black Kasimu gwalidde empanga Black Kasimu ojjo bandeta omulala alayika agenda kujja sebo mbwa abaana batuuka bali ku press conference nababuuza mugenda ku press conference ki nga tebananaagira nga tebagimanyi twajja tuze ku press conference ya Kenzo lansonga yali yagirangiridde naye tetwali ku list nga bannamawulire abali ku list bamanyikiddwa balina okubuuza ebibuuzo ebimanyikiddwa era ebiri written ebitaye bikikola ki abatabakube ya understand Black Kasimu nkugobye Katonda network kandeta abalala abatega abali ku mulamwa njagala kudduka sagala kumalira
Ndetani. Kings Richard bwako oli kankulete mwana wa mama obeko chogambe gwanga. KKZ. KKZ. Tom. Toina dobozi. Ndese guliyete liko do. Gobi ndese mulala kati. Jane right munamasaka obako oli ofunye chance. Manyi muli banja abali mu kusaba. Yes, assalamu alaikum. Assalamu wa rahmatullah. Kiki mwana wa mama. Ndikiri ya papa. Badde ko ngensonga nzetegereza ngeri gy'ozituusizaamu. Naye waliwo ebintu ebimu bye njagala tumanye mulo. Kuba nina kojja wange olabika omumanyi. Emabegako nali nawe ntandikidde okuba bebekulu nampita nantuuza. Nangamba nsubuga konze wangi ofollowinga Ashbaga konze ye role model wo konze nedda nambuuza ye menta wo konze nedda nangamba lwaki okola byakola tegeera nga sirina ansa nangamba ebyobufuzi abamu babiyingira nga banoonya ssente abalala babiyingira nga banoonya bubudamu simanyi oba obudamu okitegeera bulungi banoonya shelter okitegeera kati nze nzize ngoberera musajja wange Kenzo ndowooza kuva 2007 nga mulaba Kenzo is not a common Ugandan. Kenzo yakolamu tali bubi kitegeera naye Kenzo ye muntu nga tasalawo kitegeera oba kyenyinza ogamba nti takukuta naki kyaba alina kitegeera nti aba alina kino tekinnagguka akwatagana na kirala kitegeera isa mugwanga basaba kwogera ko omululu we bayita omululu kitegeera naye nze ngamba nti Kenzo tayinza kusuula people power aba agenze tasobola alina abamugoberera naye tatusuula kitegeera kuba right now people power ekigizimba si music kitegeera ideologies nagambye abantu Kenzo baba naffe wela ndi good atuyamba ne bw'aba agenze tatusuula tekitusuula fulufiga bwe yabeera naffe yali atuyamba ne bwe yagenda tetwagwa ne bw'anaabeera ali omulayiza nga agenze kabeera ashibakato kabeera di mutwe people ejja kusigalawo ng'ate y'amaanyi ekigenda omunnumako nti mwana musiraamu ate munnamasaka okitegeera kuba bino ebintu mbiraba nti ffe bakozeseza ku bantu baffe kitegeera after 1-2 years kitegeera ne bakuleka n'ebisango ne bakuleka ng'ate oli mwavu okusinga ku bwe wali kitegeera ng'abantu bakukyaye n'onoonya gy'oddukira nga tokyayina kitegeera so nze amagezi ge naali muwadde yali tudde n'omukulu atutwala mu ggwanga sigamba oli ngamba ono waffe omuto Kyagulanyi kitegeera n'akomawo ku mmeeza it's not yet too late nakisanye fada nakuntono nnyo emabegakawo fada n'agamba agenda kikolako nate omusajja tulaba ate ye ayongera tukuba no Kenzo ekyamanyi kyayinza okutwongeramu mu people power just maanyi mu campaign nti azze n'akyamuukiriza you get it naye tagenda kutuula ku mmeeza atandike kuteesa abantu batwale ebirowoozo kwebyo ebintu byananagira ng'ayogera ensonga ze waba ayogera teziba na mulamu ekyo obadde okimanyi
abakire na kale abakire sibudde kamte kumulala obudde bukutte muganda yange Jane Right mu Namasaka kale Ashraf kale papa kale ne sigala pene kubalala wasabye dda kyaliko mu kisago watoliiko nga mpa omulala bampita Shibaga Kato number 1 blogger the best nakawangula wadi muka ogamba otya tewali ampandiikira amanyi agage Honorable Nyanzi ne Mawejje nva Mogola North kyengamba ku nsonga za Kenzo alina okumanya ekintu kimu oba ayogera ekintu kimu omanyi you either with us or with them exactly you either with the oppressor or the oppressed exactly tata okubuzabuza mbu ate ndieno singa bava mu ghetto Kenzo abasinga bebaffe Kenzo saa zino ali bulungi asinganamu amukufa okubeera obulungi nefe abali obubi olaba twasalawo netumanya amazima netugamba people power yetubeererawo naye ye ali bulungi n'okusinga Kenzo bamwigira muganda okuyimba wano nga bagana father okuyimba wano asobola okusigala nga ali bulungi era nga w'amaanyi ne sente ng'alina kale ekimuddiiza kiki Kenzo should man up afuka omusajja ayogera amazima ati nze ndi wano nyimiridde wano oba talina ffe atubuulire yasabye video okitegeera tumanye nti yagenda nze sigenda kwogera bingi naye ekigambo kiri kimu Kenzo asalewo atubuulire oba alina ffe oba ali eri is either with us or with them tumanye full stop ngono omukazi ono figa fulu bwe yakoze yagenze tumulina ku mizibu okitegeera so ebigambo byange ebigambo bingi muganda nga Shibaga Katonzi nva Mogola North oba tulabira Mawogola big up muite mu bwangu nga koze bambi temusibisa nnyo Shafi Adamuzi mwana wa mama nkulese Shafi Adamuzi bako kyogamba eggwanga gona amanya kyonampa wadde platform yiyo oba toliiko nga mpa omulala Shafi Adamuzi nga togira yo agamba kya muganda wange Shibaga ali kiriya biki ebiriwo komuledi tuli stade muganda wange naye kati kyembadde nteesako ku gundi ya Eddie Kenzo agezaako okukola kye bayita damage control naye nga ate ekintu ekyo akikola mu nsobi kubanga ayonona bwononi tannaba kukakkana busungu naye ate ayagala okukola damage control of which mbu si kirungi ekintu ekyo kati so ne ku gundi bye yayogerako ku press conference ndabeko omuganda wange Alan Cruz agezezaako ku defending ebintu bye yayogera Eddie Kenzo yagamba nti tajja ku campaigningira fada n'assaako nti yesi munnabyabufuzi naye ajja kulonda fada ekitegeeza mbu ekintu ekyo yali yeekuba gye oba okitegeera alina kintu kye yali akweka emabega mwekiri exactly naye si nti yakola ekintu ekyo yakikola olw'okuba nti waliwo force ezaali zimuforcinga emabega n'ekintu ekirala nange najjako ku gundi eyo ku press conference eyo naye still kyoyogeddeko ekintu kya lisiti kyali kituufu kuba baatugaana aba SFC baatugaana okukola ki okuyingira Mistil Hotel baatugaana era njagala okugamba muto wange Alan Cruz mbu okolerako omusajja oyagala okukola ka damage control naye nga amazima matuufu gali nti Eddie Kenzo ye yeekuba gye yagaana owuliriza fada kye yali amugamba ne bamuwa ebintu ebyamu brainwashinga n'agezaako ate okukola ki okuva ku mulamwa naye nga go amazima matuufu gali nti Eddie Kenzo ye tumwetaaga ng'omuntu naye ate still naffe atwetaaga kuba tasobola kufuna support ye ng'omuntu fe abalina omuwagira ffe nga ffe bannayuganda ate bw'aba ng'ali ku sayiti yaffe eyebeera plus neki gy'ali so olw'ensonga eyo aleke ebintu by'okwekwasa mbu fada teyannona biki
abaana be batta teyaboogerako ku press conference batta abaana emmotoka ya polisi yatomera abaana ku kisaawe ffe twaliyo nze naliyo Entebbe aha yamwe ba eyewitness bembadde njogerako batomera abaana babiri abaana ne bafa naye abaana abo taboogerako tayogera ku famire zaabwe zikola kiziriyo ayogera ku baana be baasiba ayogere ku baana be batta kubanze naliyo era naliko emmotoka ya polisi yatomera abaana bali ku booda abaana abo ne bafa era omu yafiirawo ku sport omulala yafa nga bamutwala wa mu ddwaliro kati so ebintu ebyo nababoogereko tayogera ku bino eno simanya bino bikya aboogereko abaana Shafi yo wamama mubeera mu people power eyo Bobi Wine alina ekintu kyawandiika n'abawambu mukiteekeyo nga muvuma omuntu bambu bakiwadde Edi Mutwe bambu bakiwadde Ashibaga Kato swaze eggwanga swaze stand Ashibaga Kato nze njagala nkubulira amazima gano n'ebiseera ebimu fada abatamanyi na bintu bye tupostinzeeko naye just n'akugamba mbu Shafi Adams eyo posti gy'otaddeyo nga ki nga nkambwe nnyo nnyamba buyambi okole ki ogijjeyo kulweki kulw'obulungi bwaki kulw'obulungi bwaffe nokkiriza n'okola kino gyayo post fada talina muntu gw'awandikira post talina akawunti ya muntu yonna gy'akontrolinga talina page ya muntu yonna gy'akontrolinga talina ki actually fada ye muntu ye fatuleka tuli free tukola bye twagala naye walaba nga tugoyinze overboard najja n'awabula ate takugamba nga akulagira mbu gijjeyo biki atekako nakali nkusaba okole ki okole kino na kino bwe kiti era nkibagambye nti nze alina posti gye yansaba nzigyeyo ne ŋŋaana bwe nagamba mbu sijja kulonda full figure fada yanyiiga nnyo nangamba okuba otya full figure ate ng'okimanyi weewaffe lwaki tewamulumbye mu inbox nangamba ajjayo posti eyo ne mugamba fada eyo ye sitandi yange naguno gujja posti eyo ekyaliko ate nga inaza ngamba nti gijjayo ne njijjayo there and then kitegeeza tulina twetegerera ne tukola tubikolanga ffe ng'obwongo bwaffe bukola bulungi era tubikola tumanyi Shafi kampitayo omulala baba wano balajana basibule bless up brother yeah man teyani Kalema Richard nkuyite nego nasobola okwogera gwe muyaye gwe like olimba Kalema Richard nkuyise live hiyo njikubye bade mu 1.5k nange ndo naliwanikamu ebbango ate jevuddeyo mu 1.5 yangu oba toliko nga mpita omulala Likado tulinze gwe kankwe wano seconds butono nnyo oba toliko nga mpita omulala mpozi mbajjukiza ngenda kuze mwezi 26 tugenda kubeera mu kirabu governor Don Bahati ategese pate tabangawo kirabu governor nga 26 December nga 13 tuli ku Serena Hotel Ebran Style and Fashion Awards mwetegekere program to waitako Kalema Richard nkujje kola katoina network kampita mulala aliko wabulungi wano Semanda Eric Mpitegwe Kawoya Joshua Kim Chosen ensonga muziwulidde abakajja bakatwegattako bannaye njabasaba kavidiyo kano bweka mpola mukekanya Ashba techiwo Chosen biki nistede ita mu bwangu ensonga zonna nzuwulidde ensonga nzuwulidde era salawala aleka bamutiisatiisa nze okugamba alabika yatya musajja bamutiisatiisa akyalina obusungu kati ayagala kubeera nyuto naye nga kyalina okukola omusajja alina kusalawo obusazi oba alinafu oba ali eri asalewo omuntu tetwetagamu bakiyambi tetwetagamu banyuto no akasajja bakatiisa ne bakaziba omumwa kati agezaako kubeera nyuto akuba eno either Bobi Wine or Museveni nga tumuvinga kitegeera tulina side bbiri zokka zokka ewaffe oba eri kati asalewo naye nga bamutiisatiisa ayagala atya okufiirwa ebintu bye
Big up, big up, yenga big up, bye big up, abana big up. beberera mbwe Kale. Abadde Kim Chosen youth. Kapite wano omulala omutuve wano. Katongole Julius sinza butakuyita. Ho. Nyambo obeereko Katongole Julius. Banange obadde tisaakulabye. Nyambo obeereko wandemu katono. Okonekitinze nkulaba Katongole. Nyamba network ekukirizise mbadde nkwetaaga nnyo views zo mbadde nzeetaaga nnyo. Bwe kigana wakiriddamu oweereze request gwe nja kukkiririzaawo. Balaga connecting naye kansoke nkuggyeko demo. Yesi ne wejjako kati ddamu osabe. Lumu Katongole Julius kankuddemu ogusemba bwe kigaana nga mpita omulala. Katongole Julius oyo y'omu ku bantu abasibiddwa emirundi emingi ku lwa people power. Naye njagala ababuulire obanga ddala fada amugjayo mu lunaku lumu. Bobi Wine talina ezo powers mushatu. Tuyita mu mateeka baloya ne bakagoba ne basaba beyiro eri mu mateeka. Omuntu n'avaayo. Kenzo yali ayagala bakuta ababoda boda baveeyo ku lunaku olwo. Azifu polisi yakyagulanyi. Julius Katongole kiraka kiganye. Simanyi bakiganye naye. Kale, zero. Kanfune wano omulala gw'empita. Nja kufuna olulala. Kampite Muwonge Henry. Bagalo zimumpereze request sibalaba. Kituufu ayogera naye sinnafunayo mukazi wano aweereza request. Weereza confirming waneeno. Ndaba obudde tusigazaayo obutono njagala kuvaako sagala live ebeere mpanvu nnyo. Era kati ngenda kuyitayo omukazi omu malenji ggale. Kisakaya sinyo gambye Ashibaga. Kenza ate musonyi we yankoze. Nze just mbabuulidde bubuulizi sayidi yange sayidi yaffe naye buli jazi azaayogeranga sayidi ye nga bw'atukuba kino bw'atu. Swabula ow'omukisa. Swabula abamukazi, swabula ow'omukisa abamukazi. Swabula ow'omukisa abamukazi. Bikira indi kapita omulala. Njagala mukazi. Omukazi omumala ensiibula enve wano. Nanzirisha mimu. Simanyi lwaki gundi zange ziganye. Oba biki. Aba empita bye batakyaliko. Beba tebakyaliko nga munansonyiwa bempisizaamu obubi wenjogedde obubi mutwalizaawo wenkoze eki wengoyiza stre munsonyiwe muganda wange Eddie Kenzo nsonyiwa bwe mba nyina wenkukonya ewaluma ate gwe okimanyi naye nga munnange yene situation gye tulimu kati either oli eno oba oli eri sibya kubeerawo mbu nga tosalawo mbu nga ggwe oli awo mbu nga ggwe oli kiyambi oli awo oli nito weerungiye sayidi zombi okolanga full figure bw'ovudde eno n'ogenda eno bisima mbere tewali agenda kukuba jjinja tewali agenda kukwatako ebyo byolimbalimba mbu simanyanga bakuweereza death threats biki people power tetuli batemu tetuli basi tetukuba bantu ekyo nedda singa full figure twamukuba dda naye olaba atambuza bigere n'abeera mu tawuni n'azunga naddeli n'ayogera bino nabiri tetumuyinaako buzibu bw'oba oli waffe jangu obeere waffe kyonna kye banaakukola tujja kuyimirira wamu naawe naye bakutiisatiisa najja emisango bakutiisatiisa connection failed as of now kamba sibulire wano basebo ne bannyabo mbaagala nnyo nsigadde yenze